Ntero gamba abantu ti obukulembeze sikudingana bizibu. Aa, obukulembeze kutema mpenda. Ezitu vunu sebi tusomoza. Gema kuru gobu kulembeze. Era obukulembeze butueta agiso kubera abamalirivu. Na yo kubera umalirivu, techitegeza toina bikutisa. Techitegeza toina bikuera likiriza. Aa, na yo kufunu keche chikutisa. No standu loruta. Ngono weka longo buka gambi za obukulembeze benjagala. Na feno tuina batu tisa tisa. Ha, neno sema unga tulika kongi kamu kubo. Hoho. Hehe. Na futu walina. Nete tuseguka kuchintu chetu kilirizamu. Elate mukiriza anga muntu wa kutisa tisa kuja kucho kilirizamu. Bayi nzoku wakanyeli. Elate toleka ananga nyona bantu. Zesaga na nyubi akunda wakukwogero na yoga nawe nodamu. Noli na yoga nawe nodamu. Gwekola cho kilirizamu. Chechikuru. Abami be bululi munkoze bulungi era sabiti mujinkoledde. Hey, abantu mbagamba nti Buganda lwazi. Hey, tetuli mvandirwa, tetugenda kuotoka. Tetunyikibwa mu mazzi tubeerawo nga tetuloka tuli lwazi. Omusana gujja n'enkuba nejja ne tusigala waawo. Hey, batusangawo. Kane sekere banenze nedira mutima. Ate bagamba nti no ekiwola bakikwasa ngalo. Ediba lyengo baliyesiba mu kiwato. Walizo kupa kafananya okwesiba engo jimanyo obukambwe bwayo. Nena babonja wesibe ediba lyengo mu kiwato. Ekiwola oba munkenga.